Écoutez-moi. Gardez-moi. Hé, bah, on qu'est-ce qu'on fait? Où est-ce que tu vas? Café. Attends, capou. Café. Café. Gué. Gué. C'est le favori. Je suis là pour vous. Nimurwana, wachi murwana, rwana mwagala makagu gabirenga gatatakasoma gulaba kijja otufu kibate kijja nina ngo mukazi amfukide omukazi kicha ina kinjogera waka eh seru ngonyika de kichi kasoma uno mtu wange tafuse kasoma buli amugamba ka kubabukubi tuse ka mugamba ko ajio jambia sika tanteme Tabate. Nisikia agala kuogera kukasoma. Nehikati, wakusangi dewa nukusanze tugenda kulaba kitao, tumulambuleko. Nehikakana, katugende wamu, tulabe chokola. Abla kasomono, mugambeko, ichitari echo. Bebe chichingo limbirozo. Mfunyemu ukwela likirira. Banabantu kipata nisoo kujia wano. Wazi tuwe chile bizivu. Kasoma nkubu ulide. Tewela likirira. Kaba kuleba atia. Tadi agenda tule mesa makagana. Kubanga anzake njini mkujia wano. Uyo tata uyu njini. Yayampa makagana ugunu. Nangano kumpa na wampana wana. Nurecho. Katimukakasa kama mbaya mbaya. Oh, kati ya unange ngomie, kubanga. Ha, sigena kukiza mtu ya nakuja wano. Uchitegera, kawa yote polisi. Kukuja kwa polisi ngeinache ya gara. Mja kubala gabu. Hei, zini kubulida. Uchitegera. Iya niya inzo kukwadawa. Ani ansobola. Nza wembera nao, sina chintia. Bamo gumunze wenye likati. Kwa mwanyi na ze mkulon kubulide. Oyo mvubu kawa kumba singa ya liye siwa kugu. Singana muko la danze chichamu. Chichamu echaji. Isi. Gutula wapo yele mesa kunola. Na mule meso kusoma. Na weleka. Olinga gama nti nola mwana mtu. Nola mtu mkulu. Era manichi akula. Na yeze mkula hirira. Singa yali yele meza kugwe watu. Singana muko la danze chichamu. Nika nawe. Olinga gama nti nola mwana mtu. Buli wetu vera nola vayu gira kubakumba. Wetu vera kusomero. Abira yu gira kubakumba. Buli wetu vera. Abira yu gira kubakumba. Nae baliba agalana. Gweto chiraba nti uli nola mwana muto. Mutochi, guo chiraba. Muntu mkulu. Mwete mwikira ufugi ni kasuma. Kana, uli kasuma yosu. Kutuliva kabibu. Oja uza kasuma na weno wakutuwa liremu. Kujuri achi na ufete. Lijasti wa kabibu. Kwe sebu, na kugambo upe kumanyi naze. Yoma nisente mekazi ba mteka mokusumu. Wewe sagala kumanyira manya wokoma lekera we fujjo lyo toli muganda wange tebanzala nawe usoniwa manya wokoma ikani kira bichi wese oba kufa kufa lobaliro nasikate muruana nawe bakumba nena we kufa kumunno kufa kufa wazi mureke kufa wazi nena mamu bakumunna muwe mundeke kati mamu twala wa kufa wazi Bakumba! Bakumba!
mkululu kambuzi ngola bino obukuluma mwana ngenda bena ruo lika tiyo utia wewe ulo utia mbira yeyo yomu sawa ayogira chi ataina cha ayogira uo kukuru wade buo mkulu ono aja agenda atele ila katikuwa batu sivu dde ooo auchiza muamani auchiru onji nyo nini kakati mzee mnange chiri uo ye baba mutabani uo seru asaba lukusa umukiriza kuwate mtu uwe kasoma amugari ni mkomera na ya na musobola anti yaga manti buwana mulemele pozinga ya mkulira na imba deno uweza hivi mtu uwe tuwani vilesi mitanonoza mitawana vila ndo uwezo vila batata kasoma wabilabi ya mitawana jore esa mubana nalinga angeza anga kubagu njula mbaisa chenkanyi gwengolo zambo neko bila kati huye ntaro wenyini guweze ere tede mubana wamaba na imba bulile kasitaba tusibute chemugendo kula kunye ambako tudeka ensonga za fetu zemalile yu tetu inachakole monsanze no mazo kuhoza ngewe zina atele ukala kangeneza nwe nyambale tuve kudua lila Nasikombi, mbejambi yone mbazi yangwa. Musikare, temukazane musembera wano. Gana makaka ange, teka chariga go. Owaye kasoma, mwana wange kasoma. Mwena kena mtu wani uneka majama kanga kuwate. Kumawo, kuhulida. Mwana wange. Namba kwa jajagira, kuhulida. Ya, yeah, bafono nyeji. Nja kukute mago mzee. Ya galo jukira bulu njinti wampa makaka nge. Ngochari mulamu. Nongamba nti bwolifa nzange ndo kusikira ebyo byonna. Info bado yakala mfira yo. Kati ononye chingo chali mulango. Bado yakala mfira yo. Mpa makaga nginyingire mu. Mfire. Kana makana kawambiye tumbulira. Ebi kwasi tubayambe tubayo wali mu kiyungu. Bobo yakala nyongo wili yakala kwebaka. Mugende mu kiyungu. Kasoma. Kasoma. Zenyo kono ye chitau tuzatuko bela mu kiyungu. Atoge mkazi guwa ndibati mkizi nuhonde kato tanyegu. Tuwada mkosi liwa ilako mwana kwe. Sabatu kanila mlinga sabatu embisi. Kwa malaya ya mkuburi ya nja kukuba. Nja kukuba. Malaya ya aliku mutabani. Nja kukuba. Wegeo ndetize vigambo vyo kukuba. Nja kukuba kwa yuza kubiliwe siliwaliza kwa wafeli mwezi. Na jobu yuza yuza makagangi. Mugende mkizi ya mkizi ya mkizi ya namuli, namuli. Namuli wegeo ndetize vigambo. Jamoli itali njeri ya kekwe kwati kumavere karagapu yonzora. Mukaramu chiyungu. Oyo chitawu yali andete dono kuba nawo chiraba gobola ba. Nsoro fumbiro oyo. Atwaje. Ye yachimanya yali andete dono. Kasoma mwana wange. Otuza muchiyungu ngeku. Atugende mukaza mukaza musale ku muyinga. Mwami, era bisha ina chakola. Anti mune mwana wa moti tili yango chiraba. Era ti wali chakola. Eh, era byenyini byeyete kambija mu kubya pressure isabwe ere. Chiyungu. Na kuchia yo musajja tobe muko yene neddi za mtabani wo. Na naka tugaba gobiemu. Mugere mu kiyungu. Baba maka kweba ka kiyungu. Kwa leo bulevu. Kara
ebiseera ebimu omuntu bwayogeranga omuwulirizangako n'omanya nti munnanga ayogedde leero kambeeko kyempulira nga nakubuulirira musajja gwe mirundi emeka gye wanfuna ebifuna abaana bennyini wabagoba kati be bandikulwanidde entalo be bandibaddewo nga bakulwanira akasoma ng'akutulugunya kati baliwa wabafubutula dda ate gwe munaye n'atagambwako Nga wampanira wano era sweet 16 simanya yanga food simanya mbona simanya bichi kati yaliwa mbuza yaliwa wuli yali ali mukweli jana mutabaniwo ne mudwa yilo je tubadde taze yo kujanjaba era nzo mukadde omubi ne mfumbe mmere nojizira ne nkola nze nkujanja byeyo mama wabana bange Nsonyiwa munange kwansinga mama kwansinga munange Lukambuzi ng'onkubye emiggo Nenfuna embale n'enkola ntya ndi kugwa omusajja omukadde gwe atasobola kukutegeera nti oyina omukyala ewaka Tonangira bukadde naawe Leka nange mbukulangireko awulire we biruma nange wabinnange nange ate nze mbwegaana nzo ndabyeko nga mpakula obulenzi obuto omwana gwe nenzalira nansuza mu kiyungu ng'enku munnange neetonze nsonyiwa munnange naye saamanya nti omukazi gwendeeta bwato bwaliva Nava ku mwana nava ku kitaawe nadda nadeefunza omwana Wamanya singa tewamanya tewandigenze ng'onaawuuza mu bakazi bonna ku kitundu n'ofuna oyo omwana omwana eyenkana n'abaana bo era gwe walaba okundeetako kale wandimuwasiza n'omuwasiza ewala n'omufunira amaka amalala naye ate mumaka mwateeka omulina abaana bo Mama, nsonyiwa munnange nakusonyiwa era singa saamusibwa Mama, kubanga saamanyirirwa Samanyirwa mama naye omwana owange gwe nezalira kasoma owange gwe nezalira nansuza mu kiyungu kino ng'enku Ntiyo. Naye kasoma mwana wange. Lwaki tosonyiwa? Lwaki bwe tosobola kubeerako mutima gwo mulingo osobola okwebuulirira? Ffe abantu abatalina na kyetwakukola. Tuli mu kuswala buswazi kati okuwemuka obuwemu si ku kyalo kyonna. Kasoma ebintu by'okola bya kisibu. Byakisiru nnyo. Nze nnyoko, oli ekitaawo. Gw'oli mu kubonyaabonya essaawa eno yeebase wali mu kayungu. Nze nno ndi mulamu, naye kati ye omulwadde. Magumba ki ago gaasuzaawo ku nku? Gwe olowooza singa anaaba afudde n'ebyo bikoli mu bekulimira agenda kuleka mirembe. Bintu bimeka, kasoma n'ompisa ng'omuntu jjo. Nonangiranga emmere gye nfumba mbogirya lwanaakola ntya n'onkubya emiggo n'onsuza ebweru kasoma gwe naye nga nze nakusonyiwa gwe wabaki atasobola kusonyiwa nga tewaliwo na muntu yali akoze kintu kibi nti kyekino bagamba eriiso ly'omukulu awaddugala bwe walaba oyo omukazi akwewanisa akwewanisiriza bwereere takwagala Gwe ne mwonoontunira n'obukambwe obufaanana butya nze nkubuulira oyo omukazi takwagala. Gwe bw'omulaba obweru olowooza nti nno mukwano gwo nnyo akwagala nnyo takwagala era bw'anaamala okuggyako byakuggyako ng'agenda. Nze nkubuulira. Talina kyakwagaza wadde n'akatono n'aka? N'akamu. Kati gwe wabaaki atasobola kusonyiwa kitaawo n'omuleka n'adda mu nnyumba nga talina na kye yakukola. Okuwasiza omukazi kye yakola ensobi. Kuba kangambe nti alinga eyamukuwasiza kale bwotyo bwonziramu
bwotyo bwonziramu. Kale tunaalaba ensi gyeneekukomya, naye nze nkubuulira ebikolimo bya kitaawo mwana wange. Singa kitaawo kali mutanda naafa, naafiira mu kayungu awo, ebikolimo byakolima n'amasiga gaakaaba simanyi nti biri kuleka emirembe. Nkiddamu, Kasoma, eriiso ly'omukulu ate nantabuulirirwa. Singa kitaawo kali mutanda naafa, naafiira mu kayungu awo, ebikolimo n'amasiga byakaaba simanyi nti biri kuleka emirembe. Nkubuulira ekijja kijje. Kale okusinziira abantu bano ebikolobero bye bakoze ku kyalo kino nze kulwanga kye mbadde nsazeewo beetaaga kuttibwa. Allahu akbar. Kaali Zamuli n'omwana wange abataka musooke mulinde. Mukulu Lukambuzi yazaala omwana oyo. Mwami Lukambuzi ye nannyini lujja luno. Mbadde mbasaba Mukulu Lukambuzi asooka abeeko ne kyayogera eriffe. Muzaawo wansinga baana bange, naye baana bange teyandibadde Kasoma omwana gwe nzaala nodda ku nnyoko ku nnyina. Yoni bade kwenu yagala mukazi wange. Njagala nkuwe kibonerezo ekikugwanira. Nedda ekyo nedda bannange. Nze ku lwange bwe ntunuulira omwana omuwala ne Kasoma. Bona bali myaka gye gimu, bona baana bato. Kaakati oteebereza ono omusajja omukulu ekyamunaawuzisa omwana oli. Naye yalaba kyennyini bakyerabirako nti nsobi. Yaletera Kasoma mukazi waka. Basajja buteebalira. Basajja buteebalira. Era nze badde ngamba. Abaana babasonyiwe kubanga baana bato kati tunulira Kasoma. Naye mwana wa mwannyinaze nansikombi. Wave wange nga nkubuuliridde. N'onsuubiza nti ogenda kweyisa bulungi. Ogenda kuba n'empisa ennungi. Nalaba bw'onswazizza. Sala kunsonyiwa sitaani yange. Tongamba, tongamba. Nkusonyiwa ki, nkusonyiwa ki? Laba bw'onswazizza. Laba bw'onswazizza. Mwana wa mwannyinaze. Ebikolobero byewale kwokoze eri mu Kampala. Byakoze ne ku kyalo kuno. Mu Kampala yakolayo ebikolobero. Kaakati musiraamu. Enso bingi labye weeva. Maama wa. N'omusango ngulabye we gusaana okusalirwa. Omusango gwagala ka ono yasaana okuttibwa. Ne ssengaawo. Ono mwana yamanya nti omwana we yakola ebikolobero ku kibuga. Ate kiki ekyamukwasa omwana okumuleeta maka gange ogayuzaayuza? Omwana wuuyo Mukulu Lukambuzi obadde okyamaliriza n'abataka
okuvolwa yonku zarukuse yagalofe makaga otambule omunese nongo musana eragenda vamo makaga angekenda une mukazi wo eragewa tata bali chisebu siyo bakenda na mukazi wo banaye nedda kasoma kasoma banaye nini Get it.